Webali nnyo mukisa Ronald byotuletedde nga tubitadde bali tugenda kugenda ko mu nsiike y'ebyemizannyo. Ekiro kya leero ssaawa zigenda kuba nnya n'ekitundu ttiimu eya Uganda Hippos egenda kuba ng'ettunka ne Tunisia mu ggwanga erya Mauritania ku mutendera gwa semifinals era nga n'awangula munne wakwesoga butereevu ku mpaka ez'akamalirizo. Nga bikyali bwe bityo, pulezidenti wa klabu ya Vipers avuddeyo ne yeegaana ebibadde bigambibwa nti obaoliawo waliwo engeri y'okutunda muko omupiira n'agamba nti kumusiba ku matugambuzi kumulisango. Ninakuza mwezi 11 mwezi ogwedde musayo kya St. Mary's Stadium ekitende mupiira wakati wa klabu ya Vipers esi ne klabu ya Police FC. Omuzanyi wa klabu ya Police FC Deriko Chani yawebwa kadi emyufu mu bukyamu, ekintu ekyanyiza ssentebe wa klabu ya Police FC Hassan Kasinje bw'atyo n'alyokera ekisaawe ng'ayagala omupiira guno guyibwe ekitaasoboka. Oluvannyuma n'agenda ku mikutu gimugattabantu n'ategeeza nga klabu eno ya Vipers esi bw'erina okuwerebwa mu mupiira gwa Uganda ng'agamba nti beenyigira mu kugulira abakomosi ba firimbi ssaako n'okukola ebintu ebitali bya mupiira. Chadachi president wa klabu ya Vipers esi Dolores Mulindwa avudde n'ayogera ku nsonga zino n'ategeeza nga bamusiba kamatoga embuzi okumulisa engo. Kyovula abantu abantu times they attack wrong people. Waliwo omukwano gwa binalaba nga yeekalakaasa ku kisaawe. You don't need to talk about the owner of the club senga lifi abakoze ensobi. How does the owner comes in bibingamba amakilabu gabiku kigayika mu Vipers gayige mu Vipers gayina kuyiga kubanga bitutuuseeko bijja batwalira obudde babaddewo twabasangawo ng'olidde bali mu system naye twabayisa balina kuyiga naye tukola mpiga tukola mpalana tukola bujja neyiga. There is no way you can associate lifu wabanga ate interpretinze bulungi mateeka then you bring it to the owner balina sente. Mulindwa agamba nti bonga ba club ya Vipers SC betegeka bulungi okusinga club endala era y'ensonga lwaki be balina n'ekikopo kya liigi eggwanga babinywera era nga betegefu okuddamu okuwangula liigi y'omwaka guno kubanga ateekamu ensimbi ziwira. Important ngeri kijo wete stesemu tosuubira nti nga tewete stese nti ojja kuwangula liigi no liigi nene yeetagisa okweteekateeka ate tetandika mupiira nga gutandise tuona otuuka mu makati n'okangakangamu n'ogoba yeetaano nti kati otutte liigi no liigi twagitandika dda nali omupiira tegunnatandika ne tweteekateeka ne tugula abazannyi n'oteekateeka infrastructure banaasambirawa ekisaawe kirina balina we batrainingira kooki omulina omuwadde endagaano abazannyi balina endagaano tebaaveemu inda middo ebira bina bibi okweteekateeka byetwogera bino ebijjidde nga ba Vipers esi bawabira fandi Hassan Kasenya mufufa olw'okutatana erinnya lya club eno nga yo kadi emyufu yaweebwa Deriko Chan yaggiddwawo. Wetogira Vipers ekyakulemeddemu ekimeza kya liigi eggwanga babinywera nga bakudda mu nsiike nga batuuka ne Club ya Brewsters FC ng'olunaku olwaliira ba Vipers banjudde omuvujjirizi omujja. Ate mu ggwanga erya Mauritania, Uganda Hippos yakutuuka ne ttiimu eggwanga ya Tunisia ekyokyo nnaku olw'okusaawanya n'ekitundu mu mupiira gwa semifinals nga wangula butereevu yeesogozannyo olw'akamalirizo mu mpaka zino eza AFCON Under 20. Denson Nyangu, captain wa Uganda Cranes, abaana bano abazizzaamu amaanyi. Make history. Don't be afraid to make history because it's possible. Brave people make history. Be brave out there. You're one step closer to making history. Take the team to the World Cup because it will be written somewhere that the young boys took Uganda to the World Cup. Team endale ziri ku mutenda guno gwa semifinals kwe kuli Ghana ne Gambia. Kapenge Yusuf, Salt TV, Omunyo.